Yes, mbaniriza kati kano mwasibye mutya muri mutya mwenna aba following Fahad TV nembe bazine bagamba ati mwakola kyamanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga kati Fresh Daddy ono mune yafunye accident lunako olwego yanga Fresh Kid mutabani we yakedde kubanga confirminga era postinze ku social media and ngagamba nti hello my friends nemikwa bafanizi bange nemikwano jange kugamba I am afraid I have got some bad news. My dad got an accident. Onagamba titawe yafunye akabenje onako olwego era akedde ku social media and ose natekayo nga agamba bafanizi be akosana emikwano gye mune ebipinyo ku side on tata we yakugulu kwamenyisi n'okumenyeka tubamanyi wakunaddawo yali foko omulema mukama katonda saasira yambe aberenga just yafunye mu ka dislocation ya katono manye gumba linzo kwa just yakyamye mu katono nebisebisinga nabagamba nti obenje omuko obukyakozinze kama obukyakozinze damage wa permanent damage ku mibiri gy'abantu oluusi eyali atali mulema n'ofuuka omulema eyali atambula n'obeera ng'otambulira ku muggo naye ng'ate amagulu gabiri gaali gakola yali alina emikono ebiri n'oba n'omukono gumu accident zikuyetinga no permanent damage ku mibiri gy'abantu ebyaddala kama katonda yambe Fresh Daddy okubanga aterera bimu kwebitambatambula kadde kano ku mitimbagano gya social media bagita Fahad TV Fahad Guinness kosane KBTV UG abali mu Iraq mbagala nnyo era mbagamba ati mwakola kyakabi nnyo kubanga mwasubscribinga abali mu ggwanga erya Kuwait abali mu Uganda namwe mbebaza mune ebibinyo ku side yo nakolokolo ku Easter we yafunye akabenje kano munnange si birungi ku side eyo si birungi okugulu bampi kwakoseddwa nnyo nga bw'okiwulya bwera banoonya miliyoni 2 ntuuze ez'okujjanjaba okugulu okwo wabula bageza kubanga kugamba bakopinga ennamba ya bodaboda oba eya pikipiki naye tekyasobose omuyaala lwamaze okumukuba n'awenyuka abapikipiki bakyasinza okubanga bakola ki bwate wegendeeza oluusi obanga teweefuddeeko bakyasinza okutobera oluusi abantu olw'ensonga nti ebintu byabwe oluusi biba bya kibuli nnyo ono ekigere kyakoseddwa kw'ossa n'okugulu ekigere n'okugulu kwegamba chances zo ez'okuba nga munna okugulu kuterera si nnyingi chance ntono nnyo ayisiddwa bubi nnyo nga gyenkomeza bali mu kunoonya ssente ez'okuba nga ndowooza bwajjanjabwa bimu kwebitambatambula kadde kano wa pikipiki lwamaze okuba nga akoona yawenyusa emisinde bagezaako kwagala okufuna ennamba nga buterere kubanga yamukoonyi kawungeezi ekiro kirawo ng'obudde bukwatiye bagezaako kubanga bakola ki kugamba baagala okuwandika ennamba ya pikipiki kuba n'atandikira omuyayi nga yasuddeyo dda abapikipiki babikola nnyo ebyo era oluusi oba oli ku kkubo wegendeeze nga nnyo abapikipiki oyinza okulowooza nti yakulaba naye oluusi bo baba bali ku ki pikipiki asobola gikuyingiza ng'ate ayina ettaala bulungi lyaka bulungi oba budde bwa kiro era olaba naawe abadde akulaba naye asobola gikuyingiza n'akukozingako permanent damage n'akulemaza kubadde otambula bulungi abapikipiki naye okubaleka n'ab'emmotoka batomera abantu naye abapikipiki ate oluusi kyasukkamukko mune ebyo bimukola ebitrendinga wano ku Fahad TV kwosa ne ku social media platforms ezisinga ez'enjawulo mbagamba nti mukole ki musabire Fresh Daddy kwosa ne Fresh Kid kitaawe bwate bweyagudde mu kabenje akagala okubanga kametera okubanga alemala completely kagala kubanga kametera okubanga afuna obulema obw'olubeerera bali mu kunoonya nsimbi miliyoni ndowooza 2 zebabasabe ez'okubanga bannaye balongoosa ekigere ekyo n'okugulu asobola okubanga addamu okubanga aterera byomunanga ebitrendinga kadde kano Fahad Guinness Fahad TV KBTV akusaneke ala TV Uganda abali mu America University of Chicago Germany Berlin Uganda Kampala Saudi Arabia mu kibuga Riyadh abali mu UAE batumiddeko nabagamba nti oluusi analytics zange zindaga mu YouTube studio abasinga okukola abafollowinga Fahad TV tebasinga bali mu ggwanga erya UAE ne Saudi Arabia enamba esinga okubanga abafollowinga Fahad TV gye bali mu Saudi Arabia na UAE enamba esinga analytics yaabwe kugamba
eri waggulu viewing partnership ne Fire TV eri waggulu nnyo abali Saudi ne mu UAE Fire TV ya bulungi.